Omulaba mukambu musajja muzeeyi bangamba ayine mundu munda. Munamagi oyo? Munda mweri. Kati Mugisha tetulina kubeera wano ng'omuntu ng'oyo abanja. Tuba tulina ovaawo. Munamagi asobola akutunuulira ati n'ategeera nti gwe yamubba. Baba ne sikiri. Oli mulalo maye kisiibiza kugalaji njaga kubba mundu. Oba n'ebiteetaagisa gwe. Kole Mugisha nzingeze. Oli musiru. Nzingeze. Nene otiitiira. Kakati gwe. Lwaki omulimba mbokola mazzi kuva dda? Kati nze ng'ebibyo byonna sibimugambye. Lwaki ebyange byonna obimugambye? Obubbi obukuli n'ezo sipanda z'okutesizi zo. Zaawano? Zaawano naye nze jasi. Shidi oyagala tugakakemu amazima. Kakati nze mpulira njagala kwogera na Natukunda. Manya abantu bwe bava ebweru eyo n'omunoonyaako naddala nga mbadde temwogera. Atandika olaba nga gwe alina kyamwagalako. Ekitali kituufu. Kansooke nkusaala ekirimi nga tonnaba kumbuuza. Omala n'ofumbirwa ddala ntale. Kyewakola n'ekyo si kirungi. Kuba kye mmanyi ne muganda we gyali si musanyufu, tasobola kubeera musanyufu. Bino tebiriiko byakusanyuka. Nenvaayo ne ngenda ne Wanatukunda. Alabika oluvudde bw'oti Mugisha n'amukubira essimu. Amukubidde essimu alabika n'abimunyonyola. Ntuuseeyo nga naye byambuuza. Kati Nnaalongo nze nkole ntya kuba abaana nno batabuse. Tessa Studios, Impacting Generations. Zwiti obulungi bw'obusuzi. Mutima gwonza babutunze kuzudde gwe wange onzingide ne zente kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omtima wange gwalunda Kali wanu Abira mulicha yambala, chimu nyumira Kakati onyumye nyo So beautiful Shidi Wanji Oli mukwe buzabuza, tetuguddemu obulimba bwo kakati oyogera ebigambo kuva kuno nakuli. Siri mukwe buzabuza. Gwe ne enjoy your case will be for another day. Yes. Obulimba bwaki? Siri mulimba. Tomanyi nti abantu baabagala omumanya bamanya. Kuva ddi ng'okola amazzi Shidi? Gwe omulimu gwe nafuna nkanika amazzi. Ng'owuuyo ogudde wansi wa motoka. Ati, emotoka zifa. Ono nno bamukwatako. Bale tachiamani watatawe yaba injini. Kufadu oli makanika. Kufadu ngokola amazzi Shidi. Linda kwa ya kola chi. Yaba injini ya chitawe na ajipanguru la mfuso ya. Buri joma nyinkola gana na mtu. Alimu. Enjyo. Akategele. Omuntu na wabomu manjinyo waliwe mbozi zota inakunyumye. Kakati. Mulimba. Kakati kwe. Kwa mulimba mbokola amazzi kufadu. Kati nze ng'ebibyo byonna sibimugambye. Lwaki ebyange byonna obimugambye? Obubbi obukuli n'ezo sipanda z'okutesizi zo. Zaawano? Zaawano naye nze jasi. Shidi oyagala tugakakemu amazima. Kakati nze mpulira njagala kwogera na Natukunda. Naye enja awambye emboozi yaffe. Tolina byogenda kwogera nange. Wenna alaba ebi ovulo, wenna oli mukyafu, enviiri. Anti kati wanumba. Mba mu uniformu yamu. Abadde kodi akayonja akasajja. Munaye no enjo kiki? Kalabika. Kalungi mu kupretendinga. Erinda bakifaananyi kirala muko. Naye kati nze Natukunda mankubuulira amazima nze byombi mbikola. Amazzi nga kanika era nze kati kankubuulire ku ofiisi yaffe eya Waters. Nze nsinga okukanika amazzi specialist. Ofiisi zamwe ziriwa twagala kukanika. Eza Water. Situka tugende.
waluwezi ya najana wakumbi, waluwezi ya chibu yene nakawa. Ngambia situka tuitile yoko. Kuzawa, kuzoka nike moto kwa owa kuzawa wota. Eza wota, sebo. Hakatu wakova chimanyi ndi mufiru, dikati natuma natu genda yo. Binzi woku genda wabubi. Nena tukunda chentesa, bova wano ulagawa. From here, ulagawa. Ukoleji. Hakati, maloka nika wano, nchusente kemwe suti yange, nzije. Anyway, she ditogwa daru. The second day they don't talk all of him. But then, man, you can't be. Oh, would it? Chamber Denjagalo is our Mazochi is our. Holy what them book could die covers or call you about door for. To gain. Catisima, where a kedeco? Total one. Baba, where you catch eye? Kuna catcha. Anya, did it not wonder one? Mpulia na hapa taiti kanike moto kwa food. Mbaba zenkwe unya mwako yela darabuja. Sisa wala wati nga kukuwa wanti. No kumau. No gaba wakili kuwita kwa wanuko gende straight mcha. Gojoro za suwe chiri. Sobola kuchawate katika kuchaya. Si sobola. Haa, biko ravida gaumani. Haka makawa kwa ogeda bidala. Umutima anga kwa ogeda bidala. Ngane biko raviko ravidala. Kakati bugamba bojo. Ngate biko ravi bida kachidala. Basi kutegido. Yaga kungamba watu usejo valero. Nchitu kusatu usejo valero. Uwa mneno mazemunga uichi ya mne chitunga. Katolaba. Gwata nonya ko ze usiga mambo nabade maiti wakomye onto banze mpunonya mama ugoga mambo toncha wanga chenakola chikuru ndiga tola bobuzi wenagende ewe runa uzinga context zamu na sizirina asina wentandikira simayo bawe nakuleka ngoba wochali kati ngandi awe ne ngamba kachenno kwa nagenda mchalo. Abomchala yaga kungambira nabo walekera obaluliza. Ngaramba desa uliza. Chizibu. Nabagudde ko bugwe. Akasente wadoka wede uzoja. Yee, sente za nze mbadde nze terekera. Nani na jenzi teka. Kale, masubira. Nenga yacho chitufu, sora kuchawa. Ola, olaba natina sose kunonya Mugisha. Wana tusa akanga mbabuza, nga banga mbolu mchuga, Mugisha ni wanga basimaya na vutu wa mayo wongi jari, teba mwuliza, ni wakiza kwa ukunda giri. Anze gula wa ntambudite. Ntambudite nga uochu ulira. Nga nonya Mugisha, mpaka mkama anyambine mtu kako. Anyway, mbabaz. Kodiosa niwele eto. Kupa mnaye. Bati nabe njaga lukubuza na ya tena nga saga la kwe wanyumu na. Manya wa ntuwewe wewe no mno nyako na daranga mbate temogira. Ata ndikola wa anga gwe aina cha mwaga laku. Echitari chitofu. Kansoke yungu sara eshirimi ngato nawa kumbuza. Mwama anofu mbira darantale. Tuwakola necho si chilunji. Kubache mmanyi. Ni mganda wajari si musanyifu. Taso wakubela musanyifu. Bino tebidi kwa vya kusanyuka. Tebidi kwa mbu ubachi. Fenda tatumani jari. Nenze chansi nguo kumani. Nti jari ya umudi. Etila wachiba chituse. Nga Yesu wakumiyo. Ajabuzu ukira. Nebo ngamba mbo yona jari si musanyufu. Boba mtulo omwe nyobo kaba. Hachua kwa ganti ya mwenye. Nati fendate tumanyi. Nebo wababi kole zonkweza mlawe sitani. Mbae sitani haba kuranisa. Haita mbinji na ye. Mugisha mswadi. Mswadi? Mswadi. Gwe. Uchari mbiwa kuswara, inamba ya musisi kweri baba yivuga. Kukiri ya musisi mbisha. Mswadi mpulida njala kufura wende kweka.
Tebe vive kutugudu naswala. Mupisha, njagale takali mire. Chichi. Njagale mve kumsimbule. Wela vido kwa mbalofu nonja kumungala jingoli welele. Asibyo. Hey. Kakati anti wanjigiriza. Okuku igiriza aji. Tuanju kila chetu wakola ipu Samueli. Oli musiro, oja kogile mitunga mkama wafa uli langa wali yao. Ala bako, kasi ala vi, akari wali wansi ukateke dakaburu. Akamuze? Hei. Hey. Mbate njalanka njeko difu. Ojukoze seji. Tujibe, tufune mwaka sete kutunari ya mwacha. Lekwe, nakute ndekala ya gwonsu seko kububi. Nida, mbate nukweta. Difu ngeri jezi tu wamo sojistu wabu omu. E, zito wanyo? Nyo. Hali katinzi mbate ndani sojistu mwamu. Soko rinde kulinda kwa. Musisi. Kasaidi milo kagula sende meka. Zisingo soko kumpa mwe tano, nisoka afu na chendi ya indanja zichimeda. Hei. O inakasaidi mila ke wakuli. Musisa jakuli ya nitu wali. Owaye? Eee. Kali. Oyo musisi aguli da u muguzi. Kakati hati nange mbade nzija yoka difu. Eee. Muna ya wakazi ngabaji yabu. Babidi. Babidi. Ngabi nene vino mubidi. Sipa nene nyo hey. Uliko gwena kakwana. Negwena kwa neda X. Shido wade no mubidi. Soko uli nene naku yangi. Eee. Katikale tayari X. Na yi ya bula. Imiyake isa tu sadamu na angekola chi. Oitaba X haba Zedi. Haba Zedi. Zedi ya mula. Sadamu kumula. Nibajaba bili nga sebo kwa imanyi. Ndiye yo wansi. Nete tenkanya. Bampita. Shidi. Hanga vayu. Linda kuto chingama ndiwe wadiba nanyini motoka. Asibe bandanyini yo. Nini bandaba. Aha. Kakati ngeza kwa kwebu zabuza. Ononabi asabio na tuwali tuwagana na chukanga. Kanuka new catch. Kapia. Kari mwezi gumu. Tonaba kabarusa. Kati nswade, ebigambo binkali deku mumua, nino kuwebu zaabuza, muganda wange bangu demu. Kati sima nyoba, ono mpya, anchaye, oba achanja gana. Kula voti, ugera kumpa akomu. Na kukamba, shit, Kwe. Tewanga na Monika. Ugera kufa kumagezi gango de gana. Tewanga na Monika. Kaka na mkuburi, ugenda kumpa umu, mbenga unguza nyangu zeno, nganao unguza nyangu zeno. Vivintu vivi, shidi vivintu vina vikowa, ata shidi nechila na ilabido kugamba. Nuwa yangi wajijemo upira wangi. Mbubelamu. Hei, kweli nda. Mugisha. Kweli nda. Mugisha, nzenzizo mpe kumagezi o zembibozibozi bidala. Shidi, evi katuwa ukanya. Mandi mpe kumagezi, nswadi. Abantu banobu umbi. Akali, unumukade nebwe mufirwa. Hei. Na umupia. Umupia jukila, baina senta, inabawi mugaga. Allah. Onakure nasoko kuogela na ye. Yampe mitwaro 10. Eyo business. Eya kedi mu kibuga. Shidi kuba kafana ingo tudde mu duka, ngo yamba the suit. Kama yasingo kumanya bino. Kene wewe tubivwa ko nenga goli msani fumbufumbo. Gola do manyi mbutimbusere msani. Tena che manyi ne wo goli msani fu. Chiri okay. Yeah, totally fine. Pozitema njaka kukubuza tsingo ko. Hakuba mpo gula ugulu hasitia kumulamu na ye naende njaga la kumanya naende njaga la kumanya chiche chata natasha kuwa ngambi waina chumanya ani ya kugambi waina chumanya mbawa zitewe gana uguvude kuchombu zente nina chumanya zentumanya tuwaina chumanya kankubuza uwa msangawa. Namusanga munimiro. Ngakola chwali wali omulala. Ke wali nze namusanga busanza. Ngabadde. Ngagudde. Ekitasoboka. Olimbamba bazoena chotayogera naye. Mwandi badongamba. Nze sina chimali goyi nacho omanyi. Kubanga. Mugisha agamu inacho manya atajere ngambe stambula kucharo jesitegera. Katimbate njagala kutereza mubigambe. Nzana ndiba desibili kevi evi nitu. Waka kati na wetu nano nyelezo kukoma wana atacha tagenda kunda. Ya facha kwa chokwa. Chone echa muta mtai. Mshitege te wadi amanyi. Na hivu bobo inacho manya. Kuro kutereza ili nya kucharo kubamu nanga pantupadia yobo ogera. Bogere bigambo kuva kuno nakuri. Basale ekigambo baba gachibaga. Akati
Zimba densa. Pobo ina choma. Ongambe. Sija kulima sirina chimanya. Sirina chimanya. Nenga. Tengaze mundoza yange. Mwandigendi tuandigenze ko. Tuandie kunganyiza fena. Tugenda ko mchalo. Tugela ko ne mama. Musanga lwa mazima gainzo okuzuka. Ne mama? Mm. Ate mama. Mama tayo chamanya. Mwakiriza nzo chengu gama. Mm. Tujirifune una kutugende yoko. Mm. Sima ina ye, baba zito nyambia. Anyway, kubanga ate mugisha wa mna zentu gole viko inachomanya. Ate saa wazino. Wefude na ye. Mifuni yako kuchokunya. Necho ukulia nsofe ndia zukutendi oke nkubuli lebitako. Oyito ina mufirwa oyino kola chonna nola banga to mufiridwa otya nga webuziza kunze mugisha ne ira gwe yangamba ntia nti buli kimunso bolo chikwasaganya nga bwenjagala ne mfuna muleka tinaba bintu useko tosola kwata mujozi gwase no nogwambali yakugwa mani yu kati bakusanga bona nga bawagizi bona olabe bakube mpi eze mirundi ebiri bakube no neno eno neno yambala ko gumu bane nakuwa teke namulimba nti otya namugamba nkanika mazi nti ndi pulamba kati ansanze wansi wa motoka ne mugambe motoka ya farmazi ate shidi ate kati gwe obulimba bo kati mbogereganye na wa setani ulimba ulinga lucifer ate mugisha ndi munno kati kola munno ne bwabanga asobeza to mukomerera nnyo bwotyo nenga lyo kanise kumazi ko nino gumira lyo kanise kumazi eh lyo kanise kumazi nabayiya nabayiya nagenda nensi basi bako obuvera nagenda olabanga gazzeo gateredi nikati antigidde sigala Allah kan hadi kati kanuka x kale tata wako yagenda nampa chirole nchi kanike nenchi bamu engine mama kati yogedde nga awulira byonna namanya anti ndi makanika wa moto kakuvadda kati shidi sika kudda mu kwesembere zogenda kunda bisamiri mujengola ana chuka wabako lingi ya fuso ana chuka ibyo nalinda bivamu tochabba kwa binzizizamu wano ah kati nkoze ntia alikola boti soketo maize kana akalimu osange mu ofisi yange lino wa mwentula ne Monica tuongere mbozi ndawandi mpadda magezi kubanga njagala genda kuchusa ngo genda kugerana na tukunda alime kunchawa kola bo agenza anyize ogenagena ali kudwaliro wale mpekeze ezera biza gomulage twado mize mpekeze ezera biza tocha bijukira obelenga tocha bijukira byonna oye eh ojina kapapula omulage ntira ogwabadde koro oli mulwadde wadde wali bidde wa mize muze era biza Nae mugisha zingate gedenti vino vyo gendo kungamu. Iii. Nandi genze ni nefuni lama geza agange fukwange. Mugisha tonyambi. Na njini moto kayuri ya ze. Chokago ndieta ili mumuda. Uyo wa moto kachi? Chichinua. Pose uyo wajijamu uchi? Kagunte kakota neta. Tekari imu. Sirika, sirika. Bagena kaba. Pose mgaga wali. Bakamuba anji, hii wali. Iii. Mgaga kuyu. Rudo tu sasura. Bakamuba anji. Omulaba. Muka mbusaja mzei bangamba ine mundu munda. Munda majoyo. Munda mweri. Kati mugisha tetu ina kubeda wanongo mundu ngo ya banja. Tupatu ino vau. Munda maji asoruku akutunu ulidati na hati gilati gwe ya mubba. Baba nisiki. Oli mnalo maichi isi viza kukarajinja kubba mundu. Oka nebi teta agisa gwe. Kole ya mirimu. Zimugisha zingyeze. Oli musiru. Zingyeze. Lele otitira. Masibi yote naalongo. Masibi yote nawasibi ya bulonji. Andi nage mbade ndiye no mchibuga. Nyanze kula wa mugisha nina tukunda. Sosela wa mugisha netogela mwa vitogede. Andi nengenda ya wa mugisha na ambuza. Nenebuza uza nzele mwoga masibi manji. Nenvayo nengena ni wanatukunda alabi koluvu devu watu mugisha na mkubile simu. Na mkubile simu alabi kanabi mwenyonyo ya tuseyo nga na hebi ya mboza. Katina alongo nze nkolentia kubaba na nubatabuse. Ngira ninda muko.
nange mbadde ntidde ne ngamba abaana baabijjeewo. Ne ndowooza oba olw'okuba nti nno nze nnabika nga bansuspectinga okuba nti nze nnamutta. Bannange nze simanyi na kye ngenda kukola. Kale ngenda kukola ekyo ky'ongambye. Kati mbadde suubira kuddeyo mu kyalo, mbadde ate nnewala w'endaga. Kale naalwo ngenda kunyigiriza nje tusinkane tubyogeremuko naye ntidde. Kambulire ne mama wange Amazo gange galamula ngwe itira chuzeni omutima gwange gwalonda.